Yes, ko PROJOURN Media nagamba video soka ojilikinge then tusobola kubanga ate tweyongerayo. Nsonga za maulire ate kya dachi omukulu atwala ekibiina ekya NUP oba muyite Eyaguza Bobi Wine ekibiina kya NUP amanyiddwa nga Kibalama Adduse Mugwanga eriya Uganda. Ate ye omwami amanyiddwa nga Buchaman Afiriddewo mukyala we gwe yali yazalamu abaana babiri. PROJOURN Media na gamba o commentinga wansi ndowoza yo nitsobolo kubanga ate tweyongera yo. Omukulu amanyiddwa nga Mabugembe Mark onofina atumanyinga Buchaman chadachi bambi avuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook ate na postinga ngalanga okufa kwa mchala amanyiddwa nga Jamila. Ngagezaako okutegeeza abafani be ng'omukyala ono wavudde mu bulamu obwensi eno. Omukyala ono abadde yakazaalira omukulu Buchaman abaana babiri era nga mu mbeera eyo omukulu Buchaman yasobola okubanga yawukana naye nabanga yafuna omukyala fenna gwe tumanyi amanyiddwa nga Mama Ghetto. Naye avuddeyo n'alaga nti naye anyoleddwa nnyo era n'agamba nti may her soul rest in eternal peace era ajja kuba abasigala ku mitima. Mawulire gaffe ate amalala ge mawulire ag'omukulu amanyiddwa nga Moses Nkonge Kibalama. Omukulu ono fenna atumanyi nga y'omu ku baatandika ekibiina kya National Unity Platform. Kibalama kigambibwa kuba nti essaawa zino wenjogerera Adduse Mugwanga erya Uganda era ng'ekimuddusiza si kirala wabula avuddeyo n'ategeeza bannayuganda nti afuna okutiisibwatiisibwa bangi baagala kumutta n'agamba nti ekinzisa kye sitegeera mundeke nziruke mpone ekibambulira n'adduka emisinde Mugwanga erya Uganda lwakuba ye misinde gye yakaddukako essaawa zino adduseeko emisinde mitono olw'ensonga nti essaawa zino ali Saidi Zawali Mugwanga erya Kenya mu kibuga ekya Nairobi. Tujukira nti omukulu ono yavaayo n'agamba nti state yabakochinga oba yabatendeka okubanga bawayiriza Bobi Wine ate state ne batekamu ebigambo bingi nnyo basobola kubanga te bajja ekibiina ku Bobi Wine. Ebintu bino yabyogera naye ate ne mabega kaawo abamubuzaawo ko ambali bagamba ali bombo mu balaxi abamu nga tebamanyi gyali. So bingi ebizze bihappeninga ku mukulu ono Nkonge Kibalama oluvannyuma lw'okuba nti yatunda ekibiina ekyo n'akiguza Bobi Wine era ng'essaawa zino bye bizibu omukulu ono byafeesinga olw'ensonga nti yagenda ate n'ayingirira abakulu bali agezeeko kubanga ate abakolera naye ng'ate mwattu ate ne bamwefuulira. Mu mbeera eyo essaawa zino agezaako kubanga ate ataasa obulamu ne familia ye kwe kusalawo ate adduke Mugwanga erya addukire Mugwanga erya Kenya afulume eggwanga erya Uganda. Tujja kuba tukuwa updates ezisinga kawo nenga kumukutu likinga commentinga mwatwera o subscribinge.